atenderezwa gurumiswe oishafetonda ne mama namgere kabango wangwa mu buwangere bwabo ndishitangala nsindike shitangala ndikwagala nsindike okwagala ndi mu nsindike obumu ndidembe nsindike dembe mbogombogo chewagula elizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira balansiza kwa bachika namwe na abampliza mbitivi amwe benjaulo twabaza kitafetonda ne mama namgere kawepo ne bajjajja mbitivi ya benjaulo nate kurakadde kano ketulimu akokukyusibwa k'ensi yaffe ey'omunda wepooni yawe katonda atudde munda munzala musa katonda atudde munda mugwe katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo takkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza saba bisule mu ggulu kaawe yongeyo n'obulamu obwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu batuuze abaseŋŋendo ez'obwaddungu abatudde ku ggulu ery'omwenda nga badda ku ggulu ery'ekkumi saba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya kwata ku mutima gw'oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaali y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegeere nti egwe omwana wa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa tumanye bulungi ebisoomooza bye muli okubeera nga mwaŋŋanga mu sseŋŋendo yammwe nattimba era nga tumanyi nti ebiseera ebimu mwetaaga ekisa nga mutunuulira abantu abo abasika omuguwa eri obulamu bwabwe oba nga waliwo embeera etawoomesa nnakabululu mu bulamu bwabwe ebiseera ebisinga obungi kizibu nnyo okusobola okubeera ow'ekisa nga olowooza nti omuntu oyo yeereetako ekyo kyonna ky'aba ayitamu bati naye kasita otegeera nti byonna bino yeggwe abeera abitonda kiba kitegeeza nti n'abalala nabo babeera babitonda kitegeera kino kye kikuleetera okubeera nga weesalako eri abalala n'obaleka nabo batonde bye balina okubeera nga batonda kubanga balina okubeera nga bye bakola babikola kubanga baabirondawo okubeera nga babikola mu bulamu buno bwe balimu oba mu bulamu obw'emabega nga tebannaba kubeera nga bayambala obulamu buno bwe balimu kwonna kwali kusalawo kwabwe segera newankubadde buli kinnoomu atambulira ku kusalawo kwe abaagala ebiseera ebimu kisobola okubeera ekizibu y'ensonga lwaki kya muwendo okusobola okubeera nga obeera n'ekisa eri buli kinnoomu kubanga buli kinnoomu akaalakaala n'omusaalaba gwe buli kinnoomu alina ebisoomooza oba ebisoomooza ebingi mu bulamu bwe era ng'ebiseera ebimu wandirowooza nti basaanidde okubeera nga bayita mu bisoomooza ebyo ate oluusi n'olowooza nti abalala tebasaanidde kubeera nga bayita mu bisoomooza ebyo naye abaagalwa tusaba tukutegeeze nga tukozesa endaba yaffe eya waggulu nti buli kintu kyonna kye kimu buli muntu yenna azannya omulimu gwe gw'alina okubeera ng'azannya ku lwaggwe era mu ngeri eno tukusaba mu ngeri ennyangu okkirize ekisa kyo kigende eri abalala bonna bwe kubeera nga kwe kusalawo kw'osazeewo era nga buli kiseera osobola okwebuuza lwaki embeera y'emu lwaki mukola ebintu byebimu naddala kasita osalawo okubeera nga otambulira mu kisa
weebuuza ebibuuzo bino wammanga, weeteekako akazito, kubanga olowooza nti wandibadde oli bwoti oba wandibadde nga oyina ky'okozeewo ekisinga. Weeteekako akazito kubanga olowooza nti waliwo ekintu ky'olina okubeera nga oteekako essira oba waliwo akabonero k'otawadde budde. Abagalo, tewaliiwo nsonga eyannamaddala ekuleetera okubeera nga tobeera mu kisa, tobeera wa kisa. Buli w'ogaba ekisa okiyinjiwalamu. Abaagalwa, buli ky'oyinjiwalamu kye kikuyamba okusobola okubeera ng'ofuuka obulongo bwo. Manya obulongo bwo bwa kisa eri buli kinnoomu nga tofudde embeera yonna gye bayitamu. Wajja wano osobole okubeera nga ofuuka omulongo wo. Kiba kitegeeza nti ekisa kitundutundu ku ky'okuddibwamu mu lugendo lwo. Kitundutundu kinene eri buli lugendo lwo. Era nga buli w'obeera ow'ekisa ofuna naawe ekisa kye weetaaga. Era ekisa ne kikuyamba okusobola okubeera nga obeera n'ekisa eri abalala ku ebyo byonna bye beetaaga. N'abalala nabo ne babeera ab'ekisa eri bo kennyini n'eri abalala. Abaagalo, ekisa ly'ekkubo nga bwe kiri mu kusonyiwa n'okwekkiriza mu kwagala okutaliiko bukwakkulizo. Abaagalwa, waliwo amakubo agakutwala ku ggulu eryokutaano okubeera nga ofuuka omulongo wo. Abaagalwa, waliwo ekkubo eribazza ewaka ku nsibuko y'obutonzi. Ky'olina okubeera nga weegamba kwe kubeera nga otambulira mu mukwesese omutuufu ku ngeri gy'owulira. W'obeera nga owulira okuyinjiwala mundaayo, manya nti mukadde ako oli kufuuka mulongo wo. You are becoming your higher self. Naye w'obeera nga towuliriza kuyinjiwala mundaayo, okuyinjiwala okwo empulira eyo nga ekontana n'okuyinjiwala kwe wandinjiwadde, kiba kitegeeza nti mu kaseera ako ke kaseera okukkakkana otandika okubeera nga ozuula ekkubo erikuzza ku mulamwa okukutwala ku mwaliiro ogw'eggulu eryokutaano. Abaagalwa, muyina akakisa konna akabateerwa mu maaso gammwe buli lunaku. Muyina akakisa okubeera nga muwuliriza ebintu ebimu abantu abamu. Muyina akakisa okusobola okubeera nga mufuuka kiki kye muli, nga mubeera ekitonde eky'ekisa kye mwawangibwa okuba. Muyina akakisa okusobola okubeera nga muwanirira ekisa eri mmwe kennyini n'okubeera nga musigala mu kkubo eggolokofu nga newankubadde waliwo okulamula. Kitegera y'ensonga lwaki weetaaga okubeera nga onoonya ebirowoozo mundaayo ne weebuuza ebibuuzo wammanga nti ndikweramula oba ndikulamula abantu abalala mu lugendo lwo. Wekibeera ng'ekyokuddibwamu kiri nti ye manya nti waliwo enkyukakyuka z'olina okubeera nga okyusa mu mmeeme eyo, kikusobozesa okusobola okubeera nga ofuuka ekikula kye ekyannamaddala. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga odda ku nnamuziga y'omutima gwo. Ku nnamuziga y'omutima gwo kwe kutudde okwagala okutaliiko bukwakkulizo era n'ekisa ekitudde mu butakoma. Yeffe abatuuze abaSseŋŋendo, akakiiko akaSseŋŋendo ak'Obwaddungu, atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.